Gizisobola okuyita okuba nti zitaasa emiriro gino. Eno njega y'amaanyi nnyo egudde, bizinensi z'abantu zoonoonese, kigambibwa nti eriyo waneno bw'owulira mubantu bagamba eriyo ababookya, naye tetusobola kuba nti tumanya ki ekyokezza wano okuleka tujaleka poliisi yeekoloogwa yegenda maaso n'okunoonyereza paka lwe tunaazuula ki ekituufu ekivuddeko omuliro guno. Wakatwokya emirundi egiwera engeegi ng'ena. Kubuza ani atuoche bene tubivako bambe bobo tubanja tugambe tukweseneza fene tweyiye neka divwe tuide tuweddewo omulundi guli mwatuocha nasigaza gomosi kati dinda ko omulundi gutuokeza totulaba kati tuweddewo chiche muwagala abachiche munonya mutubule abo tuli bantu tusoro kuulira mutugambe waye akakaje twakagula kagwao Muveyo sasura tu why the gaga miso ya nyoko linga masi maulia so veyo no sungu no sungu yako go wali bado ne kama ana gwende kama ana na yenga na watu ocha baba tuba tu ina chetulina kati tugenda kudda watu ja Kampala kula sente batu babu bi batu agaza chibandi tugobye mu bulungi ne tubilaba ku maulia ku TV ne batu kama ndi muvewa mukisenyi bachagala kati fe tugenda kudawa government saba government banange government yetu yambe musaba difaba ndibawa se tugenda kudawa twakulondo tubezeza fe tugenda kola tutya banange kati nino mwana wange kati ngenda kola ndia ena kola ndia mama nanda ba kozenta banange kozenta mutu yambe abantu bawansi sente muziwa bali abanene abagaga be bazirya ife twakola ki sabasajja kabaka tata tuli mu Buganda batuyisanga abatali banna Uganda batwagaza ki tuli banna Uganda tuli bantu bawansi batwagaza ki banange banange nze nkomyawo I don't know. Musambu wali mucuma nabanga bakoze chibaye ide awulide baba mulide
Nigga, I'm going to go to the house.